Abarebe ba MK African TV era tuchali wamu na Mama Muhoozi omuchara eyasalawo okuyamba abantu mu kula kulananga isemu project za Muhoozi era General Muhoozi kenogaba era kwe yafuna erinya lya Mama Muhoozi era sawo tuchaliwo Mama Muhoozi we tuli nga tuchaliwa no office iyo ndaba emwanyi ndaba omusajja nga lina kabeji ndaba ababubi tubulire tuga tubale kyogera ku program za kwekula kulanya okuyamba abantu tubale kubavuka sawo ndaba nabalimi nabalimi mu tubulire kutukwatana nabalimi abantu obulimi bana abalimi bolaba ngono owemboga Owembo gono na yafuna sente. Na ye sente zafuna chiko za atia. Tuwagaro omuntu oyo nga kitufu mulimi. Aina stage. Aina zinozaze ya kasimba. Aina zitandiso kukwata. Aina nezatema. Uyo utuito mulimi. No mbunuzi. Roku watu labie woka kagunda ako. Wakafara ni kaba nuzi. Ne kumutu kanakara wako. Aha. Kato mbunuzi na ye. Tuwagaro na aina okoko uto. Naina ezizeko, naina zile stand so kubika. Simba wakati. Sawa na wenyingi ya mwofise iyo. Ne kugama timamozi njagara kurunda. Njagara kurima na henga sichikula angako. Gana akata alikamuta anisimu wanga njagara mungula mutia. Mungula sente ete mungula mburi ya mwenye mamutia. Kubanga, nge mpoko ngezo zeta ago mtu wa mani. Katituiza no kutuwa na sente le tuzikuwa na zikufako. Kato maito mkoko utola utela mentuwe ni mama anda. Usoboro kusura wali mbubu. Katipuwa agaro yo watusanza akola. Kubaya abamba jicha akola. Era wepongele na mbubu. Nori mevi inji. Abata alimu obutini. Mwotu wala kukamato kwa kato mkato kena kutuwa la kusa. Era kukutuwa liza mucha ichino onge. Ngali na kaduka ni muonge. Mwamulimi. Ngatandisewo. Era ne mungongera konga asura kulima ebiwera obanga kale tugende kwa bubi ababubi mubayamba mutya tubulire kubanga bakora ko ababubi ababubi katesa weno raba wali envube bi obo kutimba bwa beite babisobola kugula obo kugubo bulungi kati nabo bayitira wa nabo tsobolo bwa kastanto oba ngo rimuvubi tsobolo mu wasente nafu no kutimba bulungi Eiza mediato okubanga asobola okubanga olusi nagure byatu eriwechi. Programu zino zibeerayo nayo olusi abantu tebazitegeera. Kimanyi nti n'olwoba n'emiliyoni 10 bw'oyagala gula motoka ya miliyoni 2 bakutopingirako miliyoni 10 n'ogula. Kibyemu tuwulire. Ekyo tokimanyi. Nti bw'obanga outingidde mu motoka. Oyagala kugula motoka. Uline miliyoni 10. Atira kwa kugure moro kwa miliyoni 2. Uko notia. Ani kastoro wa mbubuka. Uwe kwenye tenziri miliyoni 10. Chite ngeza na kwa tunakuola ye 10. Uja kuziso moro kuzikolati. Okuzita. Bana nga aba MK African TV. Oba aba tulaba mwena. Ndoza mchuhuli de. Ewa Muhoozi agambye kino. Bwobeera na miliyoni 10. Uyaga kugure moro kwa miliyoni 2. Basi wakukuto wapingirako milioni 10 na ufune motuka ya milioni 2. Yaga amantiwe wafune na milioni 10. Tukenda kuemele wano kuchitekezo wina ka business. Wini ocho kurate ne morokeyo yewesu wakukuya amba. Mama Muhoozi genda maso tuhule. Kakati saa wazino. Ngo mchala asara wakukuya amba bana Uganda. Owa wakukuya amba. Ebuanga yonanga bulimutuye. Kupanga ndabia abakade abavubuka. Kale bulikati buliona. Osura kujie sanga ewo. Atenga kasubira no mulimo gokora sawa no teka teka kije mulina okuroba nga project teno ena atambula kubanga sawa no tugisanze kampara tugisanze wakiso we muli ne teka teka oba plan kije mulina kuroba nga mujitambuza kutuka Uganda yona enteka teka eno twali bade tujagala kuba abantu abasinga bambi bajja nga baagala naye nga ugenda okutuuka ewaabwe nga program rusteriyo senga ebintu byetukola Tukole bintu nga government yebiteekayo. Wabula fe tukola gwakubirondoola. Tusobole biwa abakoze ki ababisaanidde. Naye nayo bwe bibaayo nga babituusizza. Tuba tusobola nabo abasaideyo nabo kubanga tubawa. Naye kati enteekateeka eno.
wano mu Kampala mwebadde ng'ekola kati nga Bank of Africa eno nagezaako kubabuuza ziri wala teziri mu wano kumpimpi ntono ate ewala teziriiyo. So kati toja munga matinja kuyambira mu Bank of Africa ate nga ne wabwe teriiyo. Naye senga amatabi gano gaba gatambudde. Sobola okugenda nga tusomesa abantu era nga bayambibwa nga ekiri wano mu Wakiso ne mu Kampala essaawa eno. N'emiriraano nga mpigi kuba nabo tubayamba. Tuyanziza tuyanzeege Mama Muhoozi. Naye nga ndina ekibuuzo kye njagala kubuuza Mama Muhoozi. Bwe tuyingidde mu ofiisi yo tusanzeyo kale tuze tumanya erinnya nti Mama Muhoozi naye tusanzeyo ekifaananyi kya Junior Muhoozi Ken Mugaba. Era ne bigambo nga MK Project kakati ebintu bino Mama Muhoozi bikwataganira wanne bya MK Project ebibino byonna bye tumaze okwogera byaba kuyamba bavubuka okusitula mu bizinesi butonobutono bikwataganira wana MK Project tunyonyole ku kikwatagana n'ekigambo MK Project. Nze nga bwe nakiraba oba okutegeera okwange nalaba nti tulina okuba nga tulina project erabikako nga ya MK eyamba oluusi ku bantu oluusi ku ki tobola ba boda boda winners kwegamba nituyamba abantu fe tukikola nti kati eno tugifudde project tuba tuyambira abantu. So nsuubira nti ayinza okuba naye basitandika MK project ng'oluusi bayinza okuba nga kye baali balina okuba nga bakola naye ng'oluusi tekinatuuka kati ffe ne tuteekako entandikwa ali tusanga naye nga ba abantu beenyumirizaamu nga bwe bayise mu MK project ne bafuna kati abantu bwe beenyumiririzaamu bali bulungi kuba bafuna ate naffe tebatukalubiriza ate n'emikwano gimwagala bajja ne bagamba kati supportinge. Nze oganze n'entambuza ensonga eyo. Tuyanziza tuyanzeege Mama Muhoozi era nsuubira nti ababadde nga bali awo nga tebakimanyi wa Mama Muhoozi we wano mu bitundu bye Nabingo ndowooza tuli mu Wakiso ate watunyonyodde nti eno eri branch ofiisi endala eri wa Mama Muhoozi eri Namusera bayitawo Namusera ba wakava Wakiso katono mu tawuni we wali ofiisi tuyanziza tuyanzeege.